Presidenti kuno bukulembeze bwagwa ko ngena kuzomeze makumi abiri omwezi gwo kutano anasobola ato kulabika nti emirembe jijeji bukale nga toledde siye president ani ayinza okulabika nti alowoozebwako okudda mu kifo kya Zelensky oba mu kutuula ngali equivalent katugenga omukulembeze emirembe gisobola okulabika nga gibukala mu ggwanga lya Ukraine obe mundu ekyatokota emirembe kiri wanako ana soko wanje okubantu inane suvi eyompulira nkwewunyiza nnyo wiki eno jetulimu kumaliza jetulimu kuba mabega Amerika ya mazoku oruku za Ukraine okuze semi zinga eja long range okuba munda mu Russia. Russia uja kujukira menakuzo mwezi 15 mwezi kwa November 2 mkumo ya leta proposal nge ya garo kwanti bagi ngira montesi ganya eibirize orutaro runo proposal yali mungeraga enzo ngarwachi Ukraine jesobora kubera part of NATO. Nenyongera mu nsonga zenyuna nega nti bwebakolera nuclear bomb ya Russia ya Soviet Union Ukraine yali ekyali part of the Soviet Union bazikozesa as a buffer nti mu bizinga munteekateeka zebaali bakora zonna baali bakikoze mu ngeri y'okuba nti no Ukraine yali part of Russia kyetegereza nti probably entunuza y'emizinga endagirira y'emizinga yonna yali ekoleddwa nga batadde mu consideration Ukraine ni part of Soviet Union. Of course, mwaka waru kumwenda chenda, Soviet Union ya sasika, mwaka waru kumwenda chenda mugumu Ukraine ni tani kukubele kuanda. Russia ya paro kuraga, it is a red line. Mkusugira antipasa mwono kukirize kuanga imodivai batu nusafu ya misinga. Nga jibatelese mevi mwuku mikoze sebuwa. Elabu uraba kazinga kakura imia kemeti za mwaka kwa mbili kuminena. Ejimu kwejo chali kutunuda, tuza ye misinga, ntuza ya submarines, meli zinezomu mazi enwanyi eza Russia kukusumuru kwa tisifu na wezi ita Russia inovu nyokovu wa amani gabu otero kuraba kuntemeleza yomoti mkubela novu nyokovu wa amani chitegezati meli za Russia enwanyi chetisumura kubela kumiyaro eje Russia na Russia na mwetu cho Black Sea teriko negotiation niyo na mwebama na usema taro woku niyo wezi yo na mwebama malizisiwa inaje ngambe mwikero yini mtu wabate mwabate wachakulisa mwe tukanya unaku jama niwe ya sale enda riga msarende ya mwari kukutari kukutunulida evere kia yensi enatambule chono kwa nyumwa woku kwa angulo kwa jeni jama ni taki ya kwasi mwuna izwa uwokora inspection over patrol izwa taka ene Black Sea na yetele nguwa ujewele kukutunulida izwa mukasee raka inacho hura antitaki mbatu kukumanga Russia ya lima zoku siwa ngano ya lima mbibulele kusawo kutambra mbatu kama United Nations ugeni kusawe ndagani ya kilize ngano ya Ukraine sawo kutambra katono wakendeze kumjani ya liku nzi taki ya jaga garantua kumanga ya kwaro mbuna anisi kwa uwa supervision ya Black Sea mbuma kusema taro uwi bara nzi ya tani sukuchuka wege nze chukira kakati waliwo pressure Russia, Ukraine wadilose kakati Zelensky na daro kwante tisanda checha mkua kukatiri mkule mbeze wa achipatiri wa nakale merako mkubanti alimende kukule mbeze titegeza chimu si alidesparecho kusumuro kupaa kucha ako na chonda wakili mkuhandinga omu wanguzi elie kuangali ya Ukraine chizigwe nye mbela na daro wetituse zayo kumanti vahamu kilizo kume mzinga elie mzinga jina wejimwe java dedikese kwa nijiba kwa ijabu ya Russia nijono na infrastructure ya satellite na ya satellite yetaba dengi ya reconnected ku nuclear na yeto charaze era Russia nera ira nega anji native tefu kunyiga kumandu so singa nonsense ya na yeyongira desperation alimu Ukraine asoro patu so kendo kunyiga na ye Putin yako zizeze jiga amuji ya gami na anji singa tunatu ukanga tunawa vitu sovete tuja kunyige mandu so na ye nego tunanyige mandu so ya nuclear fena kunzi tuja kufa na efe nga haba Russia tuja kuwa tufutega haba julisi matters haba sigate Amerika na Ukraine baja genda mjahanam chichigambo chia kuzi sicho genda mumuliru nga bagenze nga habo haba reta okusakiriza no kusakanya mbele tari necessary evi gambo ya President Putin sivi gambo ya so wana Zelensky ni mbele liwa right now okumanjo inayesu vitrinzo okuangu wa mangu genda mbele yeyo kutese ganya wana songo ndabanga kuwari mkurota chama zima kuba nalabie chansa labe kwangiri ya mjirimani Sakroz nga gamanti
tugenda genda ngina kuzomezi 15 na kuzomezi 16 mwezi guno okutula mugwangira Switzerland okutandika kubaganya ibirozo ne yagambye nti titugenda kuogera ku nsonga za gwanga lya za Ukraine bano bagina kusingana ku nsonga zaki definitely ejo ndo zakiswara twebuza ko nenga Zelensky mwingine mugendo ko ogenda mu chiko kuno already amazo kulaga nti bagenda mawanga 16 mwasa bigasubira tibona bagenda genda batule barabe fute ya Ukraine denge diyo kora kati olubombo obuseba yo olubumba sinzi olugendo kufuka furura biswa olunamaliza ebibaddewo byonna kakati okubanti Bugirimani egezaako okuwakana lwakubanti ate katikkiro oba chancellor wa Bugirimani mwenyini yali mutubesinga steep opposition mu gwanga lye naye erimuteeka ku pressure kakati kunjokera gyayogera nti ebimu ebigambo bijja kgenda nga biri musambuka sambuka naye ate jjukira ti Bufaransa yabateeka abatftf era amagye gaayo gali mukubo simanyi kitwala bbanga kyokutuukayo naye gali mukubo kubanti gagenda okwolekera gayambe Ukraine okusobola okuba nti yejja mu mbeerene gyerimu naye okuba nti baamuwaddeko ahead okukozesa ekyokuwanyisa kino Russia ejja kuba ekikonsidaringa si aggression by Ukraine over aggression by America terevu ngebadde wagira obe ewadde ebyokulwanyisa bino naddala bwolaba nti ebyokulwanyisa zino long range missiles capacity ya Ukraine naddala mu mbeera gyerimu kakati okusobola okukozesa emizinga gino ntono nnyo kijja kuba kitegeeza abagenda okusettinga apo emizinga abagenda okunoonya dimensions n'okusettinga mairo gyeyina okusizinte giyina okugwa bajja kuba nga America omu Ukraine yakola ekimu kyakunyiga bunyizi pesa naye nga enteekateeka zonna zikoleddwa mu America ejja kuba direct aggression by the United States erebera declaration of war awo tuloke tuyingire mu ssematalo ow'obutongole kubanga olredi ssematalo tumulimu kaakati naye si wa butongole akyayita balibali tukyakozesaamu obugambo gaabo obuwomekereza katono kyo. Kya president w'eggwanga erya Russia Vladimir Putin ogamba nti amawanga ga lukalu lwa Bulaya agongera okusindika ebyokulwanyisa mu ggwanga lya Ukraine naye ayina kapasiti ekwatagana n'amawanga agamu ebyokulwanyisa ebyo nabyo basobola okulabika nga bakuba mu lukalu lwa Bulaya kino kiri kitya? Era kituteeka mu bunkenke nga Bungereza naddala kubanga ti Bungereza olaba entabu ennene yava era ku Bungereza Boris Johnson yali katikkiro wa Bungereza mu kiseera ekyo weyagendere Ukraine n'alemesa enteeseganyo zaali zigenda mu maaso mu kibuga kye Minsk ate olutalo ne twesanga na kusomeza 24 Februari 2023 olutalo no we lwasikirira amakanda olredi kyali kimaze okuba nga kirabika mu mbeera eyaliwo nti olutalo lwabadde lusobola okuba tuliyimirizibwa kati Bungereza teriwala na targeti ya Russia okusobola okubaamu obulabe bwekituusaako kakati tuli mu bweraliikirivu naye ate bw'olaba waaliwo ng'ekyasalibwawo emikutu gy'amawulire gyonna okusalawo okusirika nekiba nga tekirina kye gyogera ku nsonga eyali ne bigenda mu maaso ekyewuunyisiza ddala omulabi n'omuwulizi yenna bw'oba naddala ng'olowoozezza ku bigenda mu ggwanga mu maaso naddala erya Ukraine abantu enkumu liitu ezifudde abajaasi kumpi half million abamaze okuba nga bafiira mu lutalo luno naye nekiba nga waali badde enteeseganya Russia tegana nga kwonteeseganya Russia in fact yaleta pulaani ey'okuteesa nga n'olutalo lwennyinzi olna nti bwati butandika so definitely Russia kati egamba nti yeyina upper hand kubanga yali etaddewo embeera yali esobozesa okuba nti enteeseganya bw'olaba embeera zonna ezaali zimaze okuba tizigendawo naye kati bw'olaba jjukira nti Russia yamaze okuyita abajaasi 30 abareservists abamaze okujja okweyongera olutalo lwennyini olugenda mu maaso eyagala kati kukola ekyebadde kiyitibwa final move so kubati bwanasooko ndaba oli mukulowoleza mukuba nti waliwo enteeseganya enteeseganya ziyinza okuba oluvanyuma lwokuba nti waliwo ebyeyongedde okuba tibifa mukatyo kano embeera eyo sinagirabawo esobozesa ekya Putin okugamba nti bwewabanga waliwo okwogerezeganya era yo Russia tegananga kwogerezeganya naye tesobola kwogerezeganya na Zelensky kuba takyali president abaffe ani ayinza okugamba nga representative wa Ukraine okuleta bw'emirembe well of course kimaze okulaga nti kano kyali mukwogerako mu ngeri bwe tuba twogedde mu Amerika kyali mukwogerako is regime change kyakyasobola kuba nti nasigala Zelensky ngaali mukulembeze nasobola kutula naye ku ntebe ojja kujukira mu interview gye yakola ne Tucker Carlson president Putin bweyanyonyola n'agamba nti olutalo luno lwa kugenda okutandika tewaala kutandika embeera gizitandika
akwira Putin namutegeza akwira Zelensky namugamba kitawo mumanyi kitawo yali musajja namike nga mulwanyi kitawo yali hero owegwanga lye of course jukira kitawo yabererawo kyali kitali Soviet Union teyali Russia nga mwogira bakakano so abugati yali mulwanyi yali alwanirira eddembe kize kityo okupatika kyogenza okwega takuba fascist batobe yini abalina racism ennene okuba nti bwogenza okwegattako obeere nti bebakuwagira kubanga bwogenda okulaba abawagizi abanene ate kati abali ku saidi ya Zelensky bajja nga bebano benyini ba fascist abaali batalina abattiramu n'abajju actually mu lutalo luno olwa ssematalo owokubiri nga balumba ekitundu naddala poti eno b'omwalo ogwa Odessa okulumbaganya ogwakolebwawo abajju abasukka 300 ne battibwa mu bulumbaganyi obwakolebwa mu kitundu ekyo kyokka kyokka ekya Odessa so memory ekyali fresh namugamba kitaawo nga yali muzira kijja kityo okuba nti osazeewo okubeera ku wrong side of history kakati kitegeeza nti ye naddala webigendedde wano wakati embiranyi emaze okujyawo wakati w'abasajja bano bombirizi eragira ddala nti ogandi basobole okutuula ku mmeeza awamu kiyinza okuba ekirooto ssemalooto ekitali kyangu kyakutuukako naye mu diplomasiya ne mu byobufuzi nayo bagamba there are no permanent friends, there are no permanent enemies in politics. Teri barabe teri mulabe wankalakalira teri mulabe wa lukale oba waluberera oba owomukwano w'oluberera mu byobufuzi era okeera nga museka era n'okeera ng'ate mwakyusiza enjogera Hajikazi Mukayira, bw'otandika okutunuulira asaidi y'eggwanga lya Ukraine nti amawanga mangi agongedde okulabika nti gamuwadde ebyokulwanyisa even olunaku olwaleero amawulire gafulumuka galaga nti waliwo tanka ya Amerika endala ekubiddwa n'ezimu ku mmotoka ennwanyi bw'olaba amawanga gonna nga ebyokulwanyisa ebisinga obungi bikubiddwa nga nakati bakyayongera okulabika nti babireeta ddala ekiruubirirwa kyabwe kyakwagala kuleetawo mirembe oba kwagala kukkakkanya omusajja ono amanyiddwa ng'omu Russia definitely oraba kyekiranga kakati olutalo lunyinyiza jjukira nti waliwo ebyokulwanyisa bingi ebyasuubizibwa ebitandise okutuuka mu Ukraine birina okulaga nti birina kyebikoze definitely kakati oraba nti results ezisinga obungi tugenda kutandika kuziraba kakati impact oba kirabe kinakyusa ku lutalo naye bw'oraba n'emisinde kati Russia gy'abadde ataddemu kiyinza okuba ekizibu okukyusa gundi direction y'olutalo as it is for now era nekiba nti kiyinza okutwolekeza mu mbeera emu yokka eyokuba nti Ukraine eyinza okuwangulwa naye ndowooza era bonna kababeere ba generals mu America bw'olaba leaked documents ezitandise okugenda nga zirabika bamaze okweteeka mu mbeera ekkiriza okuwangulwa kwa Ukraine naye kati kyebanoonya kiri kimu bwe bava mu ddiiro bavaamu naki balina okuteekawo embeera atleast egezaako okulaga nti Ukraine mu kuvaayo ereme kuswala nnyo commitment America gyeyakola ku Ukraine endagaano eriwo empandiike commitment eyo erina bwereka akawaayira agagaa nti America si mpaka kufa waliwo mukwano gwogaa nti till death do us part abafumba bagenda okufumbirigana mu ekereziya babuuliragana bagaa nti okufa kwe kulitwawula bano baalekawo akawaayira akagaa nti nedda si buli musimu buli mbeera tujja kukuyamba bwe tusobola bonna naye ate waliwo embeera singa eba etuuse n'ekyuka nga definitely ojja kukisigalamu wekka kati ekyolwedde kikuwa ekifaananyi nti America yamala okwekuliyetingirawo embeera nga bwekoze mu mawanga amalala ojja kujjukira mu Iraq bwe yagenda n'emala okwonoona n'ekyuka n'esiba engugu zaayo n'egenda mu Afghanistan n'emala okwonoona emyaka 2020 nga balwanyisa abatalaban naye details ezigenda zifuluma mu Afghanistan zikwewuunyisa America yenyini bwe yatuuka nga neleeta crate ne containers z'esente n'esasula abatalaban ngebasasula nti banaye mutuleke tusobole okuyitawo wano ne basasula enguzi ku muntu kuba alina okuba nti balwanyisa ekyo olaba perspective gye kikiteeka already ku muntu agoberera ebyobufuzi otandika okulaba maybe ekintu kyekyaliba tekikwatidde so olutalo luno effectively to be honest nabanga singa kibale kisobozi era bw'olaba mu Russia opposition kati Putin gyafeesinga esinga obunene kati egamba kimu mukama waffe lwaki olwisizaawo ekintu kiki ekigaanya okuba nti okibalula nga tulaba buli mbeera yonna eyolekeza mu kuba nti waali baludde lwaki togenda ku final mile kati buli omu yeebuuza kimu Putin abaza kati nga ku maanyi g'alina nga ku mbeera gy'abadde amaze okuteekawo to be honest Russia wandibadde esobola okukola tambula neguka mu kibuga ekya Odessa teyeetaaga kugenda kukwata Kiev
asaba amaro kwata khati mugeki mugeki okubiri oraba kwaji kibakirese kwanga omuntu okujja nakwata second city eye kwanga already obomazo okukonzi ya ebirundi ekisinga capital city egena nebera nga ye political administrative region naye nosanga second city nga ye commercial city ye ibibibwe byenfuna bye kwanga singa ojja nomaro kwata ekibuga ekyokubiri obunafu bw'obumaze okuteeka n'ebituli by'obobbye mu buyinza bwa gavumenti buba bunene nnyo nzoyinza ogenda okutuuka nga tiwetaaga lesiki naye banne bennyini baba bamuwanika nga balaba abafuukidde bate so bangi beebuuza military analyst beebuuza putini kiki kyabaze bukaka mukibwa abadde nabwo nti newe obadde olaba ng'onaamega omuntu yali abaddeko mu wrestling olina okulaba ng'omuntu bamusindise mu miguwa bamukasuse mu miguwa emirundi egiwerako n'ogaera kaziwaki tamwambala n'akola countdown naye ng'olaba ono ajja alina waasimbe eri anakakongole nga weebuuza kiki this is the question that some mu bantu ba analysts beebuuza kimu kakikaabaza akyayagadde okusigaza obuntu namaya kyayagala kulaga upper hand nti diplomatically yateekawo embeera zonna olutalo luno rasia yaluyingira nga teyagala kulwa terwagala era ganakkiriza ku muntu yenna olutalo kyokwasesinga ku lutalo luno putin yayingira mu lutalo luno nga mu luzungu kyebakozesa dragging his feet ng'ayinga ayingidde lwannaakolaki ng'alina okubaako kyalaga naye nga rasia teyali mu mbeera ey'okwagala okuba nti egenda mu lutalo naddala bw'olaba proposal ey'emirembe yali eteereddwawo amerika teyagamba naga nti proposal bwetugirowoozaako bwe tuti yagi ignoringa mu ignorings buli ignoringa omuntu alina kyasobola okukolawo baba asunye obusobozi obubaako kyakola aye toyinza kuba muntu naamunenya definitely eggwanga nga likudeni katirimu bulumi kubanga abantu ba bulijjo bakoseddwa ebintu ebali eyonooneddwa abantu bali ku bunkenke okubulwa emirembe egyo gyokuga nti ogenda mu tulo nga tumanyi obaenjo n'asukkayo ebyo byonna biyingira mu mbeera eraga nti abaffe olutawuno lwali terusobola kwewalibwa ekyo kyekyalibadde ekibuuzo eri omuntu yenna eyabaddenga olutalo nayina bwalulaba obulala ekibuuzo ekyebuuzibwa abaffe olutawuno lwali terusobola kwewalibwa bwe lwali bati olwekwewalibwa lwali ewaliddwa lutya abaffe enjuyi zino ebbiri waliwo effort eyogezaako okubaako kyekola ojja kujjukira mu programu emuntu akolaku analysis bwanasoo eyo eyali chief mediator wa ukraine ng'alanjana nga alikuratinga nanyonyolanga aga nti n'empapula twali tumaze osikwatanga n'emikono rasia yemaze okusayininga paati yaayo fe tusigadde okusayina noyona kaakati akyejjusa mu ekyo kye yalimu okuba nti opportunity it was a miss opportunity gwali mukisa ogwasubwa ngaate gwalibadde kusoboka kuba nti gukozesebwa hajigazi mukayira bw'otunuulira amawanga gano 16 agagenda okutulanga ennaku z'omwezi 15-16 tolaba enteekateeka eyakugatta ukraine eno bagigatta efuuka emmemba w'amawanga ga NATO tosuubira nti wano wayinza okubaawo omukisa okulabika nga NATO eno ukraine bagikkiriza eyingire mu NATO oba ekyo bakiggalawo tebakyali opportunity wakyaliwo amawanga abiri agakyasinga nati ng'ate okulonda voting system nayo engeri gyekozesebwa mu NATO si amajority bonna balina okuba nga bakikkanyisaako balina okussa kimu ng'enkuyege kati amawanga abiri slovakia n'eggwanga erya hungary gafuuka paid mu NATO as of now of course katireetamu turkey turkey erina mu doubts zaayo turkey eyagala kuzannya side zombi turkey eyagala kusigala nga mulungi mu russia era ekyasobola okwogeraganya ne russia ekyawukana ne polisi ya NATO ate neyeba ng'ate mu same time ekyali eno mu NATO kaakati engeri gyeyagala okusambisa ebigere ebibiri ebyo match timing eyo ekiteeka mu particular position bw'olabagana amawanga obungi bwagwe 16 goti tibali mu NATO si ba NATO tibalina kuba bonna ba NATO era kyokukola nti wabugirimani yayagadde alage naye fakiti ti amawanga singa NATO gokka gali mu kubeitinga wawula amawanga amangi mu nsi okwasi gagenda kusisinkana gabeeko ekifaananyi kubanga baagala balabe ekibadde mu ukraine abaffe kikyasobola okwewalibwa okubeera awalala baayagala nnyo bakole e cold conflict cold conflict oba frozen conflict yembeera ey'okuba nti muli mu lutalo temuli mu lutalo emundu zisirise naye essaawa yona zisobola okwaga nga bw'olaba ekiri wakati wa north korea ne south korea kyebaali basuubidde ennyo okuteeka mu conflict eno eya ukraine ne russia russia ereme kufuna buwanguzi buli outright naye ate ne ukraine ereme kuba nti ewangulwa ekiyinza okuba ekizibu ku mbeera kubanga circumstances zino wakati wa korea
ebili bozira basanja uro nechukura ba kumbere na katini mwakati wa Ukraine na ne Russia na yendo bozira ngechija kusinzida na wanja wakuru kwa nama wasobo nukwa u ngomu kule mbezi singapu wabu chuse na yora wakukuruka ruwa abudaya sonora mayuma wanga maji kafayo kagamba kagara kuwagira chanche singa nyasi mwakwa nisigenda mbasu so definitely ndoza chuchari warako na yetu chuchari warako na yetu singa nya na yetu izo kuwa kumpinyo no kumaliza mkultaro mwaku wangu mkultaro okusinga okutuka kutese ganyo hajika si mkaira botunulida egwanga lya America lili mu kumwanga gasinze okusaplinga ebyo kulanyisa munda mugwanga eriya Ukraine ne America yesanze nga erina kasumbusa ketu dem nti sumbusa ine nsonda ziri satu botunulida nsonda yizire yili geyongera kulabika nge sirike ebyo kulanyisa tunulida nsonda endala iliko Ukraine then ne Taiwan je bubudde ke baderi na wiki anolowoza ebaderi na kazitoke tudde munga eyitwa mu America America tudde wakadde kano kutunulira nti Joe Biden agenda mu karuru ne ati waluwe ntale zigenda mu maso balono olutalo olukonkona olwa Taiwan America olabanga Joe Biden akarulu kano anasigalanga ddala acha kalina mu lutalo zine zigenda mu maso chizo kube kizibu zibu ne America wanga ide oku ntalo njagala mbulire omwaka gw'oganja hizo ganja America guno mwaka yakumara kunga teri mu lutalo waliwo analyst umwe yakoze ka analysis za kansa yusize nyo naga ati United Nations ekibiina ky'amawanga magatte kiteekebwawo okuleeta eddembe ku nsi okwenswalinga nti waliwo eddembe eriri ku nsi naye budget ya United Nations buli mwaka buwumbi busatu $3 billion ye budget ya United Nations America budget yayo mu lutalo in waging war is $1 trillion ekasirivu ndo za trillion yes America eteeka kasirivu kamo buli mwaka keinvestinga mu kulwana entalo naye ye biggest contributor atera mu United Nations but ijukira United Nations eyina obuwumbi busatu $3 billion $300 billion zeeteeka mu kugenda okuleeta emirembe not $3 billion $300 billion zeeteeka mu kuleeta emirembe ku nsi ngaate zigenda okulwanagana n'akasirivu kamu aka America keeteeka mu kulwana olutalo. In other words, military industrial complex centers bateeka mu byokulwanyisa mu kutandika entalo mu kuwagula entalo bino byonna bateekamu akasirivu kamu naero ne bateekayo kati baliriza kubanga the biggest contributors olabe entono zibataddemu ezo nga ze zigenda okuyimiriza entalo kati awo kikulaga bulazi abaffe emikisa gy'entalo okugwa gyenkana ki.